Alright, bino bye muzuma uzuma mbo mugenzo laba abaradde ni mugenda ngalonsa ewa Uncle Angela Kaput. Yes, customer care episode 22B. Mu episode eno muganda wa Angela that is Ntege abadde achaddeko ewa baba we asobola okubanga alaba kunyina bambi eyava mu kyalo nga muradde na ye azze musanyufu musajja watu yatunze tanulu ye azze okubanga agabira ku mama akasente wabula Angela ye bwe tumumanyi Mrs. Kavuyo oba muyite Uncle Angela amugambye sebo toyinza kujja wa mama wo ngalonsa olw'okubanzi amulina nina sente era akomekeredde obusente bwe musajja watu oba tanuulu bonna abuyodde yadde musajja watu abadde yakasobola kugulako kasati kokka Angela obusente abusigazza wenjogerera essaawa ya kakati era ng'ekisinza okukwata omubabiro mu episode eno oba ekisinza okunyumira mu episode eno ye omugagga Fredo okubeera nga ali kubunkenke mwana muwala Rachel amtadde kubunkenke rachi olunaku lwe basembayo kubeera mu lodge bonna yamukuba ebifaananyi ate tujjukire bano abaami babuvunaanyizibwa balina families zaabwe saako n'abakyala eka era obwenzi buno babukola nga tebaagala kubaako obukakafu nabumu bwe baleka mabega wabula omwami Fredo akitegeddeko nti kaana kawala oba mwana muwala Rachel yamukubye ebifaananyi so episode eno etutadde ku bunkenke olw'ensonga twagala kumanya omwami Fredo ali capable of doing what tuwulira nnyo omukyala Ruth nga amutendereza okuba omusajja omuzibu ennyo dho tubadde tetunnalaba ku bukambu bwe so fenna abalabye episode eno nkiwa twesunze okulaba omwami ono Fredo ki kyasobola okukola okubanga ye Rachel alabisa okubanga wa mbutu oba wa mutwe munene jukira yabba omutwalo gwa ddoola ogw'omwami ono n'asalawo okubanga agenda kubanga amweyambisa okumala ennaku 10 oba ebiro 10 wabula ate Rachel tulabanga byayonoonye obwonoonyi bwamugambye nti nakubye ebifaananyi era jangu twogere n'abimusindikira n'okubimusindikira so I am eagerly waiting to see omwami Fredo agenda kola wochi.